Didigi mutegedde nti ku Twitter asose kuddukako wiiki 3 mbu ayina byamaliriza bamugambye asoka ave ku Twitter okwo. Oluvannyuma lw'okuwulira backfire eyavudde South Sudan, ekya president okuacceptinga challenge yaddalowooza nti amutya tamutya, naye nabagambye enze lyefiri. Nabagambye enze lyefiri. Naye okubeera lyefiri provided nkolagana n'abamasannyalaze. President wakikubira knockout ne kigwa wansi nga bajjako amasannyalaze nga nze nkikwata kabadya nga nkinyiga nga tukifulumya n'omulambo gwakyo bagenda okuzzaako amasannyalaze abazanyi babiri nga tebalimu nga nerifiri taliwo nga twakiziise dda. Bagenda okuzzaako amasannyalaze ng'ensi eteredde provided nze liifu. Nabagenze nkinyiga kaba President akikuba knockout ne kigwa wansi w'amasannyalaze nga agajjako gagenda okuddako nga abazanyi babiri neriifu tetuliimu nga n'omulambo gwabula dda nga twagujjawo dda ffe kye twagala anti bazanya. Kati awo tuvuddewo. Katugende kakodyo. Bino byonna mbali tembimanyi. Naye nga sinagenda mu kakodyo kansoke bategeeze. Ekitundu kya Masaka kyonna nafunye okwemulugunya olunaku lwajjo. Gye bawandiikira bagamba nti ba poliisi. Beba wandiisa siba mu kitundu ekyo ne bajje bava tebamanyiiyo. Siba mu Masaka ate siba na Uganda. Wabula bajja balina endagamuntu n'ebiboogerako nti bannayuganda nenga bonna baakabano. Kati kansooke mbabuulire kino musooke mukitegeere bulungi nnyo akakodyo kalirunda wakaakano. Bwe balangirira okulangirira okuwandiisa amagye ne poliisi babiteeka mu public. Ne bagamba totaga senior 4, senior 6 ne university level. Ne babitimba. Ne abagamba mutandika okugenda okuwandiisa mu training. Yes, mugenda kujja mwenna abe Masaka mu kitundu kya Buganda mugenda kati kambateeke mu Buganda wokka ne zibe ekifaananyi kino nga kigenda mu ggwanga lyonna. Njala kusigira ekifaananyi. Information gyempa eri jeno etya nti njagala njogere kigambo nga kiteeka ku Buganda naye nga kigenda mu Maserengeta Mambuka ne bukiikajjo wonna bwe njagala okukizimba ekifaananyi ekyo. Bakola bwe bati balangira nti bagenda kuwandika abasirikale omutwalo gw'emitwalo 2 wano mu Buganda. Buganda kye kitundu kyokka ekiri mu buli ggwanga lya muntu yenna aba mu kitundu eky'eggwanga. Buli kitundu buli ggwanga lyonna liri mu Uganda lituula mu Buganda. Kitegeeza nti there is a possibility nti ku bantu olukumbi bagenda abantu 200 bagenda okuwandika mu Buganda. Abaganda basobola okuqualifying ne bafuna okuyingira mu poliisi wa magye babeera ebitundu 2 ku buli 100. Ebitundu 98 ku buli 100 bitwalibwa ab'amawanga amalala abawangaalira mu Buganda ekitali kibi. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Bwe kiba tekibakoledde basobola okuwandika bagati Buganda tuwandiisemu abantu 200 bona abatutte nti baki Baganda era bajja mu Buganda region. Nga bamala basunsula bulungi nnyo nga bula n'olunaku olw'okujja mu training nga ababula location mugenda okukuŋŋaanira nga mugenda nga mutuuka bulungi nnyo mu training centers. From day 1 of the training batandika ate okusuula olunaku training lweta batandika nenga basuula ba indigenous nga balekamu batali ba indigenous Ugandans. Wabula buli gwe basuula nga bamusunsudde bamusudde mu training eyo bafikisingamu owaabwe owakabano najja nane intere yantegeezezaako nti abasirikale mbalaba abasinga obungi abaakabano tebakola full training ya myezi 9 oba ya myezi 12 y'omwaka. No, kasita reporting mu training ewiiki emu ewiiki 2 ewiiki 3 afulumamu ne batandika n'okujja ku polling stations oba mu magye ne batandika n'okusavinga bakoma ku lunaku lwa pass out.
tebakola full training nga mwe kitwale to training olutandika bwe tonda kulwa training etandise batandika okusunsula nga bagoba ne buli gobagoba nga bali pressinga buli gobagoba nga bali pressinga bavaawa baakabano tebaagala kibalaga eno kifaananyi nti babagola ki basosula bwe bati bakikola mugenda okumalako training abajja 1200 nga mwemanyi mwakola mwenda lumwayita mu process nga tekukyali asobola kulikukanaizingako bande 13 gye baba wandiikira gendo kivuze muganda wa police ow'amagye omugambe nti be mwali mu kibinja mwe n'abali ku lutingwa mu kitundu ky'e Masaka mwali bagitwali 1200 bameka bo mayije bali yaga muganda ebintu birala mukko tugenda okumaliza training nafe betukola na training tukyabamanyi bitwatumachi kyamagye balaga ekyo gendo kinonyerezeko bwe kiri mu magye bwe kiri mu police kati abantu bonna bawandiikiddwa n'abadde bawandiikibwanga babadde baana baabwe n'abantu baabwe n'ababaaka bana bajja nga bali specific bagenda kukola ebintu bano bebaagala ekyo nakyo mukitegedde kati bano bavaayo complaininga biki bigenda maaso mu ggwanga Anita Amongi n'abazibiikiriza kiba kitegeeza ensonga ekuze awo tuvudde mu kitegedde bulungi nnyo ezigenda maaso mu gwange mu kitundu ky'amambuka baafunamu okutiisibwatiisibwa bannansi ne batandika okuzuuka mulaba bannaddiini bazze awo Dongo toyajja n'abo abantu bali batasa okujja ku parliament floor okuteesa naye nga Anita Amongi tabwa platform kati njagala bazanyira akatambi k'omubaka ono yabadde ayina ensonga zagezaawo okuyisaawo Anita Amongi ng'amukugira kuba tebaagala kuzuukusa bantu wulira in the direction of marginalizing any community, I stand up. For the North now, it is becoming worse and worse. When you look at the Equal Opportunities Report, Madam Speaker, we had wanted this report to be debated in this parliament. 67% of the jobs, opportunities are going to the West. It is there. And this Honorable, let's not specify the area. Okay. Madam Speaker, facts speaks for themselves. And the North, for example, and the East, 13% is going to Eastern Uganda. 11% is going to Northern Uganda. That means North and Eastern Uganda, which is a half of Uganda, only receives 23%. You can imagine this imbalance. And I think this is not fair. Madam Speaker, when it comes, even now we need to talk about the army. When you look at promotion, there was some promotion of 38 from the level of major to major general. 38 of them, I think it was 35 out of 40, was coming from one region. That is in defense. And in the constitution, recruitment should be balanced in our UPDF. But now, it is not balanced. Even yesterday, there was some promotion of some people to Major General. 3 of them. And all of them, 100% was coming from one region. And I think it is not fair. Somebody is tempting to give you an order. My brother, it is better. You first listen. Let me say facts. You first listen to his order. Madam Speaker, luckily, the Minister of Internal Affairs is here. When they are making recruitments for UPDF, they advertise countrywide. When they are recruiting for Uganda Police, they advertise countrywide. So I think it's fine. Sigenda kumala na budde bano kanso kemba somese. Banyabo ne basebo. Okuva Minister of Internal Affairs Ministry ekwasaganya ensonga z'omunda bwe yalangira nti bagenda kuwandika abasirikale omutwalo gumu aba police okwetola eggwanga lyonna kati kano ke kakodyo ke bakola mpudiza bulungi nnyo kuno dere drinking general bigodo kwoli
Museveni kwoli Anita Amongi kwoli ba MP kwemuli kati kano ke kakodyo kankaba buli omwatya nga sinagina na kwa kakazoke mbategeze kigambo kino Didigi mutegedde nti ku Twitter asose kudduka ko wiki 3 mbu ina byamaliriza bamugambye asoka ave ku Twitter okwo Oluvanyuma lw'okulya backfire eyavudde South Sudan ekya president okwa accepting a challenge yadaloza nti amutya tamutya nenda bagambye enzeri efiri nabagambye enzeri efiri naye okubera efiri provided nkolagana abamasanyalaze President wacho kubira knockout ne kigwa wansi nga bajja ka amasanyalaze nganze nkikwata kabadia nga nkinyiga nga tukifulumya n'omulambo gwacho bagenda okuzza ka amasanyalaze abazanyi babiri nga tebali mu nga neri efiri tali nga twakizisedda bagenda okuzza ka amasanyalaze ngenseetedde provided enzerifu nabagenze nkinyiga kaba President achikuba knockout wedge ne kigwa wansi w'amasanyalaze nga agajjako gagenda okuddako nga abazanyi babiri nerifu tetuliimu nga n'omulambo gwabula dda nga twagujjawo dda fe kye twagala anti bazanya kati awo tuvuddewo